abasoma amateeka ne baganyonyoka bulungi batutegeezezza nti ekikolwa ky'akakiiko k'ebyokulonda okulinda ebiragiro okuva ku mukono ogwa waggulu kiba kikontana n'obuyinza bw'akakiiko obukaweebwa ssemateeka. Kino kiddiridde olunaku lw'eggulo akulira akakiiko k'ebyokulonda Inginya Badru Kiggundu okuvaayo n'alangira ng'akakiiko bwe kayimiriza okusunsulwa kw'abo abeegwanyiza ekifo ky'obwa mmeeya wa Kampala. Munnamateeka Fred Muwema annyonnyodde WBS TV nti akakiiko kalina okugoberera amateeka agaliwo so si biragiro bya muntu mulala. Lwaki Engineer Kiggundu alinda bbiru etannakuyiswa eyakateekebwa mu Paliamenti? Lwaki alinda advice ya minister? Constitution mu Article 62 egamba nti mu kukola emirimu gyayo Electoral Commission teteeka kugoberera biragiro bya muntu mulala yenna. Lwaki Engineer Kiggundu agoberera ebiragiro bya minister oba okulinda minister oba parliament kyekola kikyamu? Muwema agamba nti singa Engineer Kiggundu n'akakiiko ke kagenda maaso ne kakyusa amateeka ku ssaawa envannyuma, kyandivaako obwegugungo mu kibuga Kampala. Etteeka lino ebaagala okuyisa si tteeka ku ssaawa eno nga bwe twogera, eyo bbiru terina kuyiswa. N'olwekyo kikyamu nnyo era kijja kuleeta obutabanguko n'emirembe gye tulina mu Kampala wano. Omuntu n'obanga tayagala lukwago, lukwago si yateekawo etteeka eryo, ye yayitira mu tteeka eryo ne bamulonda, teyazza musango. Ono bw'atyo awadde akakiiko amagezi ga bwereere ag'okwesonyiwa obuzannyi bwa jangu onkwekule baleke bannakampala beerondere roadmeya waabwe bo gwe baagala. No way forward, the Electoral Commission byekola ebiveeko egoberera etteeka eririwo. Etteeka bwe baba tebalimanyi liyitibwa Kampala Capital City Authority Act 2010. Bagende balikebere mu section 9 bajja kulaba nti roadmeya elections ze bamulonda under that section. Bateke we elections bino we balimu bichamu bituza mabega. Okusunsula mukwabo abegwanyiza ekifo kino kubadde kwakubeera ng'ennaku z'omwezi 16 okutuuka ng'ennaku z'omwezi 2 omwezi guno.